nawitawo oba emyaka 3 bonna bali muliro era bajjajja mwe baafa babbye ku mulumbe lwaki muyita bajjajja mwe Sitan abooluganda mudde wammwe jjajja yabatondanga munyiivu asiba mu biwo bakaba yeewunya abantu abatayiya laba abakoona ng'ayagaladdemu abatuma emirimu jjajja bayita mwenna kyabagala mumweyonese ebintu atamye nze ndi mwana wa misamba sirijegaana ndi mwana wa mayembe be bakuumyeka mwennenyumiriza bwe bulamu bwange era ly'eddembe abayimbi mudde wammwe mukome weeka muleke kusinza amadini g'abazungu twesi tuli bazungu abayimbi mudde wammwe mudde mu buwangwa bwammwe kubanga musamira omusamba baguyita bamweyana oyo yejjajja bamweyana yejjajja bamweyunira yenanyini myoyo yenanyini ntonyekaze yenanyini misambwa omugagga bamweyuna omugagga bakola ki ani atayagala sente wali teri atayagala sente ani atayagala mukutulira ddiiru omugagga bakola ki bamweyuna kale no basabo ne banyabo mweyuna omugagga oyo nanyini kwana bamweyana kyova olabanga omuyimbi alyawo ng'oli mwavu sente tozifuna nkwegayiridde tulina omusamba baguyita nakayaga tulina omusamba baguyita bamweyana tulina omusamba jjajja wafeeyo kanoonya jjajja abatambulirako nejjemberako abayimbi abategeddeko abasamiddeko abalina ebyoto mu nnyumba abayimbi abo balina kumanya ate balinamu ne ku kantu siewaawo kale no basibo ne banyabo njagala okubategeeza mu abazze mu lumbe luno fe tuleese mawulire okubategeeza nti komaweeka kitaawo akulindiridde tiwazaalibwa otyo ensi yakulimbalimba tiwali muyaaye bwe yakuyita okudda eka wakeera mu kanisa wakeera wa mu kanisa naga nti lengera embaata lengera empuuta amagunju ga kuno basebe ne banyabo mukomeweka abaluganda mudde waka njagala okukomekereza ebigambo byange njagala okukomekereza ebigambo byange kubanga okwogera ebingi si kusinga musango naye kankomekereze ne basita kankomekereze ne baserebu ddala bwe tuzze ku mulambo gwa ddeewo ku kufa kwa ddeewo waliwo Sitaani basita mwembuuza waliwo Sitaani era ddala munnammwe tetumuwerekedde bulungi kakati mulinda ki mulinze kutegala nga katolubwama pasita mulwanire gyabadde tasabira banaye mukomeweeka Sabakabona ali mu bulambulukufu mujje gyendi tuteeketeeke okufa kwaffe kubanga ffe situwategedde ddeewo nti anaagenda wabula yabadde accident lunaku lumu ate tiyaluddewo ng'alumizibwa nange bwentyo bwe kiyinza okuba nga nva ku luguudo luno wabula mujjanga ne munziika ate ne munya kubanga naye ndi muyimbi munnammwe mujjanga ne munziika nojja kufuna omukisa kati bwe bayimba muwangayo mubafuuwangayo ne muba waki ne mubawa kaseeza abayimbi basebo ne banyabo muddeeyo mu federationi mwegeeze omuyimbi EddyKenzo mumugaa nti Sabakabona w'enzikiza mbegayiridde Sabakabona agamba tuddeyo eka omuyimbi Gerald Kiweewa budde butuuse okome mu bantu nga bano obage nti nze nziikibwa muwangwa na nnono situziika muntu gwe olw'okuba ayina essabo tuziika muntu gwe tubadde tutambula naye gwe tubadde tukola ki tutambula naye omuyimbi walukagga meeya Lubaale wamutegeera aluma naye situjja kuziika nga togyemu gusappule situjja kuziika mumugambe basebo ne banyabo anaziikibwa muwangwa na nnono beeranga Ssekabira beeranga Mulindwa nze sigenda balwanira kati omuyimbi akkiriza nti wabuwangwa na nnono oyo kyogere ku baby deewo bweba tokyogedde nze sigenda kujja kusabira basebo ne banyabo nze nakola okunkuba nakola okulwana baby deewo yateekateeka eka